Polisi etulisiza amasasi mu bbanga e Namayingo okutaasa abadde ateeberezebwa okubba boda boda. Omuko ogubalagala gukubiddwa mu batuuze ababadde beekyaye ne babaako gwe batta n'okumukumako omuliro. Bibadde mu katawuni ak'ensango ku luguudo lw'ejjinja mu ggombolola ey'ebuyinja era gwe bateebereza obubbi bamusse. Twabakirutyeme kugala jiga naye wange ensango w'endigano omwibi avuiriire eyo bamutwalire mu lwamayuge tubona batambuza batwala okutuuka awo abataka bati ah tatuuke twene yaife baiba gano bakayiwa bajaji ditya abatakayo bakalakaisa bamukozeku omukolo avuirewo olwaleero luno aye omwibi timwidi olwobunivu tumukumye kuno omuliro twatandika okumwokya twamuta mu lugira twamwokya twaboda olutusewo twakola omulimu kwaife twamukolako obusawo twabona babe batuterezanga tona twakola omulimu twabatereza. Omulala ataasiddwa poliisi n'emuddusa ku ddwaliro ng'okunoonyereza bwe kukolebwa. Ababoodabooda bazze mu bungi okukuba bakabbira bano ababatwalako ebyabwe. Baleekaanidde waggulu nga baagala poliisi baleke bakubaga bigano bagatte. Okay, tugemya ano omwibi twamukolako ng'ekituukaana okusinziira ku mbeera bene piki batuuse batulaga nga ne bene piki twatuuka ano omwibi twamukolako aye poliisi embeera gyeriyo tulibisaamu okwagaana epiki dyaife tupakinze kumbali yo yatuuka nga egema bugeme kitulina nandikiriza nga tuli bamativu nankola poliisi yeberi tutwalamu. Abaali bali tuyitaku abaana baifwe getugemeisako n'olwaleero poliisi ekola ogwayo etwikiza amapiki gaifwe aye nga ife tumaliriza omulimu gwe tulikolako ogw'obwibi batuleke batuwa amapikipiki gaife gaire abaana bavuge amapiki gaziraku baibi g'abaana n'epiki daife kyetaaga divieyo aye abasirikale ngeri gye bali kweyisaamu tinungi ino kiri awo. Kabambo Shaban ssentebe w'oluse y'okubiri ekifuyo agamba nti ababoodabooda bangi babasse navumirira ekyokutwalira amateeka mu ngalo. Ababoodabooda bange bayitibwa banagibwaki banagibwa amapikipiki n'ekyalo kiddirira obwibi oluvannyuma kulunaku lunaku bayiba amayumba bayigula amayumba gabatyame bayinga ebintu by'amaduuka waire abantu batwalire amateeka mu ngalo aye bakatali bamuze amateeka mu ngalo olwaki olw'obulumi lubali nabo tuwabitawo wiki nga tebayise baki baboodabooda. Omwogezi wa poliisi mu Busoga East Diana Nandawula ku lukomo lw'essimu akakasizza atiddwa nti n'okubuuliriza kukolebwa. So tumanyi nti abantu balina obulumi olw'obubbino obutuuseewo naye tubategeeza nti ate era n'okuba abantu bano nakyo kimenya mateeka ate oluusi tekitukkiriza kugoberera bibinja bino bulungi okufuna abo bennyini abeenyigidde mu muzi guno. So nga poliisi tugendagenda mu maaso olaba ng'ensonga eno tugikwasa amaanyi okulwanyisa abantu bano abeenyigidde mu bubbi bwa piki naye nga ate atukubiriza n'ababooda nabo okubeera abeegendereza. Bya Sandy Charles, Soroti TV, Omunyo.